As always, they call me Musoga Eclipse International. We're representing Bloggers Association. Today is Thursday, and the Bloggers Association are officially opening up their offices. As you can see, guests are already here. I can see Ashbag Kato's car. I can see Minister's car is already here. The members are already seated in the tent. As you can see, the minister is already around. You don't have to miss this. Just stay on Gagamel TV, subscribe and be with us all the time. Musoga Eclipse International. Vice President tukwaniriza Kato Ashba. Tishate no onfunye obugoba busatu naye tebali tabuse. Antika ye. Ngwasha kubita butata. Akwa na speech kandi katonatuba. Ngisi Honorable Minister, Vice Chancellor, Mr. Frank Gashumba, bloggers, media houses, na buli muntu yenna ali wano protocol observed. Tubaniriza nnyo ku mukolo gwaffe guno gw'ekitiibwa era tusanyuka nnyo kino mubaddewo wamu naffe. Wabula speech yange nagitegese nga ya kasitole katono nnyo naye enkuba eno bannaye situmanyi na kumanya tewaliwo mulogo atuyambekawo ku nkuba kale nagadde mbayitiremu kasitole katono nnyo edde nnyo ng'ensi tennabaawo waliyo omusajja oyo bali bamuyita Ize Edi yali abeereyo mu Chicago mu America nga lawyer w'amaanyi nnyo naye mu America mu biseera ebyo waliyo bamafia omukambwe nnyo bali bamuyita nga Ize Edi. Naye lunaku lumu Ize Edi yazaala omwana we omulenzi ng'omulenzi bamuyita Butch. Ize Edi neyeebuuzaamu nti singa nfa essaawa zino omwana ono example kitembeera mulaze ng'abantu abakola ebikolobero nze mbawolereza mu kkooti. Yeekyusa omulundi gumu n'agenda n'agamba state nti nze kuwa bujulizi ku mukama wange. Era yawa bujulizi ku erikapuuni emisango ne gimusinga ne bamusiba. Wabula Ize Edi yakimanya nti kiki yali akoze bali bagenda kumutta. Era lunaku lwakya lumu ne bamukuba amasasi n'afa. Omwana we bwe yazaala Butch bwe yakula yayingira amagye. Bw'ayingira amagye Abajapani bwe baalumba Pearl Harbor, Butch yali akulira vessel kwe baali. Butch yakwata akanyonyi ke kamu n'alumba Abajapani balina ennyonyi mwenda nga zirina bbomu. N'akola ekyobuzira ne yeesula mu nnyonyi ezo n'azitomeraatomera okakana ng'ataasize eryato lye. Era ye musajja owa Navy eyasooka okufuna omudaali gwe bayita Medal of Honor after World War II. Kasitole ako kitekalaga. Kasitole ako kalaga nti we should always leave a legacy. Babuloga mu biseera ebikadde twali babi nnyo nga tuli evil ng'abantu batuwalana nga naffe tuwalana abantu ffe nga tuli mu kimu kyakunoonya ssente kyakutyankalanya ggwanga. Naye bwe twakimala tulina okuleka legacy ne tugamba bannanga twebeereremu ne twekuŋŋaanya ne tuteekawo Bloggers Association eno. Nga Bloggers Association eno yakutuyamba kutukumaakuma kutugayidinga n'okutulaga ekkubo mu maaso. Kyemuva kulaba nga ssaawa za leero tusobodde okuyita abantu nga Minisita wa ICT, ne tuyita ba Vice Chancellor ne tutuula nabo. Edda tekyasobokanga. Twakula twakyusa tuli ku nnono entuufu gye tulina okubeerako ey'okutwala eggwanga mu maaso n'okulongoosa omulimu gwaffe. Wabula mu mulimu gwaffe tufunye okusomoozebwa nti gavumenti yaffe tennatulabamu mugaso, tennatulabamu kintu ekyo ffe tetulowooza mbu kye tuli. Naye nga twakimanya nti naffe tetubadde organized era tetuginenya. Enkuba eno sagala kukyankalanya mukolo ate nga n'aboogezi bwe bali bangi nnyo. Yenze Vice President wa Uganda Bloggers Association era nga ngenda tukozesa omukisa guno okuyita pulezidenti wange asobole okujja okwongera okuttanya ensonga zino. Mwebale kujja tulina bulungi nnyo nti mu bulamu bwange nga Isima ebintu bingi binnemye naye at least kino tekinnemye. Bingi nnyo binnemye naye kino tekikoze eki tekinnemye. Nalina idea eno long time.
Dear Madam Minister, webale ebintu byonna gye mutukolera. Idea eno nagiina okuva e Sweden. Kuba bino ebintu nali nabikola dda ne penge kyali wange eyo. Naye nga tulatuwuliziganya ne Mr. Gashumba era ebyo tumutwalira ddala nga patroni waffe babuloga. Vice Chancellor n'atubeererawo, Minister n'atuweesa ekitiibwa. Naye bwe twatandika ebintu ebyo twabitandika bintu byaffe nga olaba aba Facebook nti oli yali mwana wa university nga tulikola ne penge n'abitwala ku level endala. Naye bwe najja wa president namugamba this new force cannot go back to reorganizing government capitalizing mu kupromotinga Uganda regardless mu kugenda okubeera nga tusoosowaza emirimu gya government mu bantu ba bulijjo. Ebintu bingi nnyo ebituukawo tetumanyi parliament mirimu gyekola ate nga balina ssente ze bayisa okubanga tutuusa emboozi ze bateesa mu bantu. Olw'obudde sigenda kwogera bintu bingi naye njagala kugamba nti essimu eyo gy'olaba oli agikola n'ateekako ebibanja bye eby'amaduuka. Ebibanja ebyo gwe n'ogigula n'obidownloadinga n'oteekako ssente n'oba nga n'essimu bw'eba eweddeko omuliro yangu ogikyaginga naye ng'oli kwokolera. Kati Ashibakato kyabagamba tusobola okukola platform ezaffe for as long as gwe okwata ssente n'oteeka ku ssimu n'oweereza owa TikTok n'oweereza owa Instagram ye yaafuna era abo basigala batufuga. Nze bwe njogerera akawunti zange zaagenda n'abantu bangi naye maybe kyali kingwanidde at a time. Nsubiddwa obulango bungi olwa vidiyo ze nakolanga ebweru ezavvoolanga abantu ezitaali nnungi. Kampani zimpita nga zinjagala today naate ne zitunula ku vidiyo ze nakola back then. Saagala mwana mulala yenna ng'osobola olivinga ku kamera yo nga n'obeera affected mu maaso. Ne tugamba tujjewo ebyokuvvoola, okubika, okutyoboola tubiveeko tugende mu kintu kye bayita digital marketing. Bwetutyo tujja kukwasa emirimu gya gavumenti nga ku corruption tulufuule luyimba, nga mu tourism amazike gaffe gamanyibwe, nga woolaba eyunula, nga woolaba buli kitongole nti ffe babuloga tulinga mu feeder roads nti eyo wansi gy'otatuuka bo babuloga bakola ki batuukayo. Kyova olaba nga twagamba we are the fourth eye, extended eye. Bajournalist ne ba fourth estate yeffe ba extended ki eye kubanga enjawulo yaffe ne ba journalist eringa love and hate. We are very close. Minister, tuli ready okubeera nga tukayambako ku mitongole byammwe okwongezayo emirimu gye mukola mu bantu. Tuli ready okubeera okudifendinga ebitiibwa by'abaminisita baffe nga tekyali muntu ayinza kuyimirira wali n'otyoboola minisita. Tukuteekako abaana okuva ku TikTok, Snapchat, Twitter, ate egyo emikutu be tulina be basinga wano mu baana baabo bonna balina following z'amaanyi. N'olw'ensonga eyo olwakadde ke tulina saagala twala nnyo bintu mu maaso. Ebigendererwa byaffe biri black and white. Twagala okukolagana with all government parastatals, twagala okukolagana ne university. Twebaza nnyo Chancellor olw'otuwa omukisa okuddayo soma. Nange njagala okweyongerayo nsomeko mu mulembe guno kuba nagenda ebweru nga sinyiganga ku kompyuta. Kati empulira bulungi oba university extending omukisa ogwo. Saagala twala budde bungi kantwala omukisa guno ate mpita oyo kwe nalabira gwe neegomba nga nkyamwegomba okuva kati nedda nasigala nkola ki mwegomba. Nkwaniriza mukulu Frank Gashumba oyo nga tumutwalira ddala nga patroni waffe. Enkuba simanyi lwaki mwagambye mpaka lwaki enkuba tetwakimukwasa bala mutategekangako mukolo enkuba netonnya. Nze mukimanyi bulijjo sikkiriza nti waliyo babuloga kati ntandise okukola ki okukkiriza kubanga mutandise okuteeka ennyumba yammwe ne okoda.
isimu ine ekigambo kyoyogedde ng'olinganga agamba nti gwensi yagaana mu myaka gyo olina emyaka emeka jesus okyali mwana muto omusajja ono yatandika KFC yakola kampani eziwera 180 nga zonna zikugwa at the age of 65 watandika KFC kati eri all over the world situgamba nti okaddiyo kyali nnyo kato akyogedde bano banvume kitavumika kyali buloga atanvumangako nzi naye nga bambi manyi myaka gyegikola ki gyegibatawaanya ate ekirala oba oli mwenaalemu oba wanuuku oba wefudisi bonna mu baakomodating nga bwe mukyogedde naye nga mulina okuba mulina values zammwe bwe tufuluma mu babulogazi buli omwaddeyo ku nkondo ye owanuuku owefudisi nowaki naye bwe tudda mu Bloggers Association mubeere n'amateeka gammwe agabakola ki agavuga ekirala mwewala okubeera abalayisi omuntu n'akuwa siringi emitwalo 10 n'ovuma omuntu ogumala omwezi muki nze nyinza kambabulire ekyama kino waliwo kampeyini yali mu Uganda wano nga banababulire babawa emitwalo 3 nze nga baba miliyoni 3 mwezi mutaano 35 miliyoni kubanga ze nanogosietinga manyi brandi yange nakyo mukikola eki mukimanye okyogedde ebitongole nga KCCA UNRA Parliament of Uganda zeetaaga brand zaazo and Ugandans would listen much to you than their spokespersons kubanga mubabalaba nga ab'ebweru so mbeegayiridde Vice Chancellor yawadde scholarships muddeyo musome ekirala mubeere global babuloga be Uganda muliroko mumanye ebintu ebiri mu East Africa mumanye ebiri mu Africa mumanye n'ebiri ku global scene bwe mujja okudibetinga ebintu ku radio ku TV ne social media kati olina ekigambo kyotayogeddeeko mama minisita kyemusobola kugamba nti mwagala internet erolinge all over the country nga internet eriko emisolo ze kinuma nnyo okuba nti abaana baffe bonna kati basoma online naye ate internet eriko emisolo nkwegayiridde minisita mu president okulaba fe tumulabira ku TV naye mbegayiridde ensonga eyo tugikole ki tukyogereko sebo vice chancellor webale bano scholarship yawadde meka mugenda kudde musome yes muddeyo mukole ki musome kino ekibiina kyammwe bwe mukikola mwakozewo office kampani zigenda kujjanga wano zinegotiatinge nammwe si kugendayo ng'omu ekirala nalabye muganda nga ayambadde muhoozi kaine rugaba ddembe lya kati okuwagira muhoozi nange ddembe lyange okuwagira Bobi Wine ekyo bakuloga ekyo nakyo njala mukimanye nalabye sho eggulo eyamazeemu amaanyi kavidi yakuba kampeereza ddembe lyange okuwagira Dr. Kizza Besigye nawe ddembe lye okuwagira Yoweri noono ddembe lye okuwagira Bobi Wine ekyo njagala kyo mukikole ki tutuuse to the extent nti nze bwesikkiriziganye nawe mu byabufuzi nja kuwemula ne bajjajjawo bakole ki bawemuli fe ate abaveeri gye mumanyi bakutuma paka Rwanda nze namumanyi ali Sweden nga lyatuculeti nnyo ingamba omusajja nga lyatuculeti yali nemufuna ningenda okulaba ng'ate awo abava kugenda mwagalirako ningamba te kino kiki pengepengoyo gwe mulaba musajja mugezi nga gyekoze eki bw'oyogera naye one naye olumu naye awakuka n'ogamba ki ekikoze eki maama bana abantu bw'abeendaalebo muli kingawo ku bantu bano si babi nga bwe mukola ki nga bwe musuubira kyokutudde bwe bajja bakolera emiki bajja bakolera emirimu baganda bange abali mu tenti eyo mwebale kujja mu building following ne bw'obana n'abantu 10 nga bali authentic dani abantu emiliyoni abatali ki abatali authentic ono mugambo ono lwe bamuyoola
nga ssaawa 4 ensi n'ensirika paka ssaawa 10 n'eposinga nti is good enough. Victoria Vice Chancellor, my God, the entire country nekola ki nga teri radio teri papa lw'amawulire lwakikoze eki nga kikyengezaako okubalaga nti tusobola okukozesa social media platforms okununula badde basibiddwa n'okuyamba abalina ebiki ebizibu ebyabo byonna mubikola ki ye musibe yekka yamala musiema ekiro kimwe ne bamusesebeddi enkeera ate ekirala tebankwatako namwe muyibuke nange banakwata kwisima nga nkola ki naye kibibi benabyola isima ne mugamba ye isima buli wa kibiinaaki oli alowooza fe tetugamba nti bebakwata isima atwalibwe muki mukooti nze singa kyendya kubawa minisita ali wano minisita amanyi agenda kuwano nga wadde miliyoni nga 10 kubanga minisita gyalimu ICT baamona mumulaba yava mu FDC n'agenda mu NRM dembeye kubanga sigwa omuyingiza ki FDC baamuvuma okuva ku makya paka budde okuziba n'okuye mukola ki yemuvuma n'olaba omwana omuvuma mukyala semugwawo nga ne mu kompawundi ye temulina kuyinza kusula ompulira ndowooza ne bamuvuma semugwawo aba yava mu FDC n'agenda mu NRM ayina eki ensongazi lwaki owanuupu bw'ayingira ekibiina ekirala ye tikakola ki bamuvuma so maama nze baali banyingiza mu ntalo zo kubanga okimanyi ndiwagizi wa Dr. Kizza Besigye naye ngamba abo abakyala bebatandika FDC ayina ensonga ze lwaki akoze eki lwaki avuddeyo so mwebale nnyo okujja mwebalire eddala y'okukira muganga bano abantu kontinuinga ng'obasapootinga naffe bonaabanga mwetaaga device banze nagenza okukebera kati mpeteza abantu social media enyirako abantu miliyoni 1.2 that's a big number. Between July and August Facebook yampadde figures abantu miliyoni 24 zezajja ku page yange 24 million. That's a big number. Mumanyi lwaki nze sitendekayo kintu kyesimaze kukola ki okakasa kati okyogeddeko kitegeeza kati omumu abikanga abantu okyogeddeko tutuuse ku ggwanga ng'omuntu bw'afa omala kukubira famire okukola ki okakasa mubirwanyisa ebintu ebyo kubanga bitumalamu amaki amaanyi n'emirembe ennaku ezo mwabika Saabalwanyi maama wange nankubira simu ngasa mwana wange bituwulira bituufu kikyasobola kubaawo ekyo katuteerako amagye mukutu gyonna ate n'amagye mu abala ba president State House erina bageti ya media amagye anti ulira ne State House ku bageti gyeyina ebakwatireko sente ekoliki ebawe temujja kuvangayo kudifendinganga State House ku bya sekiyu bwe katono tugendera obukozi mwebale nnyo mwebalire ddala kabasabire Katonda abateeremu amaanyi mu bye mukola. Mr. Frank Kasumba, let us get organized. Let us keep our masks up. Madam, let us get organized. Madam, let us get organized. Hey. Tudamba broke tukuba kubugalo wantu manyiti ne kube bayisemu ne tumaniriza ne tukwaniriza nyo big size bebe ko sebo doctor Danza sanyuse okulaba for the first time basinga tukuze tukumanyi ku TV leka tukulabako kyamwendo erife the executive ya UBA, Uganda Bloggers Association, Banange Mwena Mbebaza, you are very, very important people. Era, owante mumanyi chiche muli, nze mumbuze.
Era njagala ntwale omukisa guno nga neebaza muzikirize na kino nkyogere bwenti neebaza Saba bloggers Frank Gashumba Saba bloggers bwe bankwata bannange mwambeererawo. I am a testament or a testimony. I can testify that this is the new way of communication that is organic, that is authentic, that is dependable. Mudakiika ntono nnyo through the initiative of Frank Gashumba ensi yonna yali emaze okumanya ki ekigenda maaso. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. I always tell, I am an educator and musajja musomesa, but I always tell people that blogging is the new face or the new media industry. Oba oyagala oba toyagala, the death of print media is here or it has started. Kakati bwe tuba tukkiriziganya nammwe nyinza okubabuuza mwenna mwenna abantu abatudde wano ani yazze n'amawulire ag'empapula. Ne bwe ŋŋamba nti bw'oba olina amawulire wano n'ogaleeta ngenda kuwa emitwalo 10 ngagula emitwalo 10 oyinza okuba nga togayina. Therefore kitegeeza nti ate abamu mugenda nakumala mwezi nga temusomye mawulire. Kitegeeza nti essimu kati yeyina amawulire gaffe. What does it now require us to do? Because tewali sector oba industry etayingiramu competition. Now, blogging is also going to have competition. Now, omusajja omusomesa mbagamba, prepare yourselves. Mwetegeke. How do you prepare yourself? Develop quality content. Quality content is going to sell you not only here in Uganda, but across the borders. Now, allow me to share with you a few statistics. Numbers. By 2022, this industry or sector of yours, blogging, it will be worth $412 billion. Tutegeregate. Kati sector chendala josobola okugamba nti erina numbers ezo. So therefore, quality content is going to set you free. Amategezeyo n'akalala kamu nti buli second eyitawo on Google abantu basearchinga ebintu ku Google bali emitwalo 9 every second. That means it has become a marketplace, akatale kaba bloggers okusobola okutundirako ekintu kyonna nga Isma bwe yagambye digital marketing oba Ashibaka Kato bwe yagambye okutandika a platform egenda okuyamba ba bloggers bonna wano mu ggwanga. N'ekirala buli dakiika abantu miliyoni 4 they view content on coming from different bloggers around the world. Miliyoni 4 be bafaayo okulaba nga bagezaako okunoonya ebintu ba bloggers bye bapostinze mu dakiika emu mu nsi yonna. Kati kitegeeza this sector is growing on a supersonic speed. Kati kyembasaba baganda bange okugezaako okukungula mwene ennimiro gye tulimu to harvest from this garden that is so rich. Mbasaba ekintu kimu, develop quality content. Prepare yourselves. Kubanga ambassador alondeddwa government ajagenda atule mu office emu bamulinde to communicate officially. You can communicate anytime, any day, any minute, as long as you have great content. And you will be great, you will be welcome. So kyembasaba bannange kyenjala nsembyeyo, I request you
Abaganda bagamba nti agali awange gakolaki mwenna mugezeeko to unify yourself mwegatte bweba ng'entalo ziganye bame mutuyite wabeerawo nga saidi eri eganye okusembera nene eganye mutuyite banayi naffe tubeerewo wakati tubeere nga ffe batabaganya tujja kujja. We can always support you. Bwemutuukanga nga mwina kye mwetaaga okuba to develop yourselves enzigi nzigule mujje mutukyalire. We are there for you. We are educators. Ffe tusomesa tetulondobamu nti oba ono wakala bweti nti oba ono akola ki ate naddala mwe bloggers. We consider you to be teachers in this country, so don't let us down. Let's work together. Let's develop this country. This country is ours and we can make it better. Kale n'olwekyo Mukama abampeera omukisa era nyongera okubeebaza byemukola mugende maaso. Mwami Isima webale nnyo to bring these people together. Ate webale kukkiriza to serve the country. You're serving the country. Webale to accept to sacrifice. Honorable Minister, these are the voice of the voiceless. They are ambassadors of the country where the country cannot appoint a million ambassadors who will have a great cause that can represent us. Support them. We are here to work with you, to support these people. Thank you very much. Scholarships wetugabidde nga Uganda Bloggers Association. Bannange obugalo kakwese akusagalo okwaniriza Mr. Bebe Cool era nga ate tuyambako okubayitinga Minister. Bannange obugalo bwa Bebe Cool is one of the music icons we have. Thank you so much. Our guest of honor, protocol observed. Our hosts, the bloggers of Uganda, ladies and gentlemen, I'd like to thank you so much and appreciate your invitation, Mr. President and team. I must say that I'm one of the most proud Ugandans, all musicians, because God has given me a chance to be a witness to development of a lot of things in my own country. Blogging is something that began as a joke. A lot of bloggers thought they were passing time and they were making names. But today we are witnessing the reality of making a sector that can be part of sectors that government can rely on, can develop, and can use. I am very impressed as an individual to see that Ugandans today, after the COVID wave, everyone is looking at how best they can work without waiting for government, how best they can earn without waiting for government. Let me thank the bloggers before thanking anybody else. Because as a musician, you people have redirected the sector of creative arts and industries into understanding the value of social media. Before bloggers, the creative arts and industry did not care. Actually, even myself, I don't think I would understand much about the internet until bloggers started their job. I remember the first blogger who really began making me understand was Ashbag Kato. And at that time, he was on the opposition as I was an NRM member, on the political stance. So I asked myself, who is this man who is always attacking me, abusing me? But every time he attacked me, I got more sympathy, I got more love. So I started to understand what blogging was about. Until when I met Ashbag, later on I started paying. Later on I started talking to Isma because I had never met a person with content
a person with sense. Now ISMA brought about a different direction of blogging. The man could explain things, the man could, until when I just decided to post him on my page and said, no, this man lives in Sweden. I don't know whether it was Sweden or whatever, but he's talking a lot of sense. He has depth in his information. So slowly by slowly, I convinced ISMA. I don't know whether ISMA told you. I'm among the people who forced ISMA back into Uganda here, because I told ISMA there is open chance, opportunity. Whatever you're doing, you're not going to get developed. You're not going to develop if you stay where you are. Come back here on the ground. Speak truth, speak depth, and you're going to make a difference. And ISMA, I'm really proud of you, because today you stand, and I believe you're a good example. Ashbak, you're a good example. All of you guys are now ready and able to be open to this nation and for the nation to open for you. My simple advice clearly, I openly ask you kindly, all bloggers, it is your time. This is your time. Don't launch this office, don't launch this togetherness and sit back and wait for work. Go out there and find work. Work is waiting for you. Yesterday I had a meeting with the chairman or chairperson of the Exports Uganda. These people are in those offices. They want you to work with them, but they do not know how to find you or how to approach you. People think blogging is all about talking negative. That's when you sell. No. You can sell in Uganda by telling people the things they need to hear so that their lives can change to the positive. Imagine Uganda has a lot to offer to the world, but even those in Uganda have no single idea that they have a lot to sell. So here is a blogger between the government and the people. Pass over the right information. We have a lot of programs coming up in the government, most especially the parish model. Go out there to the right officers, ask them for the information, be the first team to know the depth of the parish model, stand between the government and the people. Go out there in your rooms. You know the beauty about blogging? You can blog in your bed, you can blog in your bathroom, you can give people the information they need. Government will pay you for your work because you're working. Give proposals. Don't wait for people to look for you. Stop looking for Bebe Cool and his torn trousers. Stop looking for Chameleon in the bars. Stop looking for Bobby White. Now look for things that can develop the people so that muberenga namwe ku Uganda mutadeke tafali. I am using my page as a musician and sometimes I feel small, but I have to use it to give people what they have to eat. They have to eat programs. There's a lot of good things happening. There's a lot in the health sector. As Uganda Bloggers Association, make proposals, ask them, show them what you can do. If they don't believe you, do something for 1 month. Mubalageko mubaweko sample nti mwe musobola okukola ebintu bino. Gavumenti etudde ne ssente, billboard tezikyalina mugaso. Mubalage nti okuteekayo billboard $1,700,000, $1,700,000 ziteeka mu ofiisi y'ababloga, Uganda yonna netegeera ki kyoyagala okutunda. Sagala kwogera bingi naye njagadde nnyo okubalaga nti amaanyi ge mulina sekita yammwe mutandikireewo, munoonye emirimu, temulinda mirimu kujja temuli, mubeere bawandiisi ba researchers, mu researching ennyo era ng'omwami oyo bw'agambye amazima gennyini mujja kuba mugasa ettaffaali ddene ku ggwanga lyaffe, ate mubeere patriotic. Mbasaba mubeere patriotic. Patriotic ntegeeza mutunde nnyo obulungi bw'eggwanga okusinga obubi.
eggwanga lino mu ntuufu lirina ebintu ebirungi bingi nnyo naye mwebaka nnyo ku sayidi ey'ebibi. Mulowooza nti peegi zammwe bajja zifolowinga olw'okuba mwogera ebibi. Nedda, abantu bangi abaagala okulaba ebintu ebirungi. Tulina issue ya mindset change. Twetaaga mindset change mu bantu baffe, okusanga abannayuganda abalungi abanagaggawala endowooza zaabwe zirina okukola ki? Okukyuka. Kukyuka kutya? Kukyuka mu bayambi. Mwogere ku bintu ebirungi, mwogere ku bintu ebitunda Uganda ennungi. Tukooye okutunda Uganda embi. Amerika erina ebinnya mu nguudo zaayo. Abantu abasinga okufa mu nsi zonna basinga kufa Amerika. Naye toliwulira Amerika ng'ekyogerako. Buli kiseera ekuwaanira bizimbe birungi, ekuwaanira. China erina ebikyamu bingi. Teri nsi enyigiriza abantu baayo nga China. Naye bw'owulira bye batunda beeyogerako birungi byereere. Naye nammwe mulumirirwe ku Uganda, ba bloggers bannange, tuwaane ka Uganda kaffe. Nze ntambudde mu nsi, teri nsi ewoomanga Uganda. Teriiyo mu nsi yonna. Ekyo nkibasiriza, teri nsi ewoomanga Uganda. Abayimbi balina zi visa baavu, naye mwe mulabyeko abagenze nti basigale mu Amerika oba mu luseezo babeereyo. No, basigadde wano Uganda. So basaba n'eggonjebwa lyonna twongere okwagala ensi yaffe, tugyesige, tukriticizinga ebikyamu naddala ebikwatagana ne corruption, kubanga ebyo bituzaawa mabega. Naye tuwaane enfaanana y'ensi yaffe, weather yaffe, okulima, okukola. Abavubuka tukyuse mindset yaabwe, balekerawo okulowooleza mu politics gavumenti ejja kunyamba. No, tubawe programs ezisobola okubayamba okufuna kasente n'obulamu obulungi. N'olwekyo n'oba obugambo njagala nkomaawo ku ssaawa eno tusobole okwaniriza oba tusobole okwaniriza guest of honor, honorable minister. Tweyanziza nnyo okuba ntuze wano leero, era mbadde nsaba onzikirize okwanjula n'okuwa akazindalo kano osobole okuba nga oyogera eri abantu baffe. Thank you so much. Welcome, madam. Of the Bloggers Association, of Uganda, and your team, the Vice Chairman of Victoria University, Sebo, Mr. Gashumba, my friend, all bloggers who are here. First of all, I want to congratulate you for starting this association. I want to thank the president for initiating this association, and all the followers to come and join him in forming this association, this wonderful association. Thank you very much. The Ministry of ICT, allow me just for memory purposes to speak in English. My speech was brief. I wrote it in English. Then afterwards, I will translate it in Uganda. Guidance is humbled to be part of this event for the official opening of the Uganda Bloggers Association head office. You have done a great service to organize yourselves into an association fully pledged with offices, which makes you recognizable and ready to work legally with the proper channels. I congratulate you for that. The ministry is ready to work with you and support your cause. I know that your major role is to talk about people, talk about politics,
talk about situations and general issues. But whereas everyone has the freedom of speech, I urge you to air out your views respectively. Let us urge our issues in a respectable manner, in a debatable manner, and also desist from collecting information from unreliable sources. We are always ready to avail information if it is within our docket, and take advantage of platforms such as the Information Access Center and the Government Citizen International Center. The Ministry of ICT and National Guidance will endeavor to ensure internet access and affordability. The Ministry of ICT and National Guidance will endeavor to ensure internet access and affordability, the right to information and inclusion of marginalized groups. The government of Uganda will ensure that the role of the media and bloggers is protected, respected, and promoted to ensure they perform their essential functions in informing and educating the general public, ensuring accountability, providing you with the relevant information, among others. Encourage all other registered brokers to come and join this umbrella organization. I will also not tire from reminding you of the looming pandemic COVID-19. It is still well among us, and I call upon everybody, especially all bloggers, to continue spreading the message of adherence to the stipulated SOPs and to go for immunization because the vaccine is available now. The ministry pledges support to your cause as bloggers. Njagala okwongera ku basoose okwogera nti mwogera omu oba babiri kiba kizibu nnyo okuyamba, naye bwe mujja ne mwegattira awamu ne mubeera wamu kitole kiba kyangu nnyo okubayamba. Era ffe nsanyuse nnyo kubanga this is my area. I'm ready to work with you. And I will definitely support you in everything. My door will be open for you at any time, at any day. Bulijjo twalowoozanga nti ba bloggers baba bali mu kuvuma ng'abasoose okwogera tibali mu kuvuma kyokka, naye kinsanyusizza nnyo nti mwalowooza ne mwekuba mu kifuba ne mugamba nti nedda kino tekituyamba ng'eggwanga, tekituyamba, tekina gye kitulaza. Katwegattire wamu tukole omulimu ogw'ettendo. Njagala okwebaza ennyo olukiiko olukulu, mwaloota bulungi nnyo. Ebirooto ebimu tebirina makulu, naye ebimu bibeera by'amakulu. Kino ekirooto kyali ky'amakulu. Era tusuubira nti bwe tuneegattira awamu ne tutambulira awamu mu buli nsonga yonna gye mulaba ng'ebanyigiriza, please come, we shall talk. Tujja kwogera tulabe tukoze tutya, tujja kutuuka yonna eyetaagisa okutuuka, tulabe nga tubayamba, tulabe nga muva wano, kubanga mugenda kubeera ba ambassadors
ab'eggwanga lino. Tugenda kubakozesa ng'abambasadazi baffe abalungi ennyo. Era mutabani nga bw'ayogedde Bobi Wine enko nti teriiyo nsi yonna nungi esinga Uganda. Tebabalimbanga. Teri nsi mu nsi Katonda ze yakola nungi esinga Uganda. Abatanda bakutambulako bali batusinza bizimbe. Batusinza bizimbe ne ssente. Naye ffe tubasinza ensi ennungi Katonda gye yatonda nga nnungi. Kyova olaba nti abazungu be bajja muno. Bw'atuuka wano ng'emigugu asumulula amanya nti maze. Tayinza kwagala kuva mu Uganda. It's a beautiful, beautiful country God gave us. Naye ffe tugyoyonoonera. Ffe tugyonoona. Tulina okukola kyonna ekisoboka okulaba nga tutumbula eggwanga lyaffe. Eggwanga ly'abaana baffe, eggwanga ly'abazzukulu bammwe n'abazzukulu lye bagenda okusigalamu nga balibeeramu. Twagala tubalekera eggwanga eddungi eryeyagaza. N'olwekyo tusanyuse nnyo. Tusanyuse nnyo. Nze nina essanyu lingi nnyo. Era minisita bwe yaŋŋambye nti genda nawulidde essanyu lingi nnyo kubanga ngadde desimoni ngamusitole tasobodde kubeera wano ali bweru wa ggwanga agenze ku mirimu emitongole. Naye twatudde neŋŋamba nti awo layini yange gyensingira ddala okwagala. Era njagala okubakakasa nti ssebo Vice Chancellor wa Victoria University naawe tukweyambisiza nnyo era tusuubira okufunayo computers. Naffe tujja kudduukirira nga tukwayo ku computers nga kituuse tusobole okusomesa abaana baffe bangi nnyo abaagala okusoma kubanga kati eno COVID-19 etuyigiriza bingi nnyo. Tulina kubeera ku social media, buli kintu tulina kukikolera ku social media, kukolera ku muntu ate okuba nga alina internet okusobola okusoma. N'olwekyo ebyo byonna biri mu puroguramu zaffe. Twakayingira mu ofiisi myezi 3 gyokka buno bwe bwokusatu naye tusuubira okukola ebintu bingi nnyo okulaba nga tujja eggwanga lyaffe bwe libadde lyeyongereko waggulu naddala mu areas zonna. Ate nga bwe mmanyi nti minisitule yaffe eya ICT gwe mutima gw'eggwanga kubanga tewali kikolebwa kaakati ekitali ku internet ekitali ku ekikozesa technology. N'olwekyo tekinologiya kaakati gwe twagala okutambulirako yoyo buli minisitule yonna emwetaaga. Twagala okubazzaamu amaanyi. Muleete n'abalala abatannaba kubeegattako babeegatteko. Tweyongere okubeera ab'amaanyi era nga bwe babagambye nti guno omulimu mu mwaka gumu gwokka mujja kuba nga baali tebabamanyi nga babategeera. Era mujja kuba nga bwe muli kaakati nga si bwe muli. Mugenda kweyongerako nnyo bwe mulaba nga mukoze bulungi nnyo. Ffe tuli ready okukola awamu nammwe. Ofiisi zaffe zijja kuba nzigule. Enzigi twaziggyamu ekitegeeza nti anytime muyingira buyingizi kasa wabeerawo mutawaana gonna mujje mutubuulire. Temutya, temubeereeyo bbali wabula kijja genda. Ate n'enkuba eno etonye mukisa. Tuleme kugamba nti lwaki enkuba etonye. Nedda muno mukisa. Ekitegeeza ekibiina kyammwe kifunye omukisa. Katonda abeere nammwe. Mukama abakuume. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala bassebo ne banna. Bannange obugalo bwa minisita. Weather events. Yes. So we are going to count from 5. I will request Mr. Bebeku, the Vice Chancellor, to hold the hand. We shall say, Happy. Jangu gundi wa Superman ya sponsor wa. Yes. Jangu happy.
tukwaniza kwanza mami tubeka kaga justice abandi yamata n'abavanze afite yari mabali wanga ya ambassador wawe messi mami tugenda kubala. Okay. 5 from 5 to 1. 5, 4, 3, 2, 1. Officially, the office of Uganda Bloggers Association have been launched. I request Ashanaps to do the next service. I'm going to kindly request our visitors to tour around our offices. I request the President Isma to lead our delegation and our Vice President kindly lead the delegation. We are going to tour our offices. Let only the media go up, other members can stay behind. Let you take me through our offices. I request the President to lead the delegation to go and visit. Vice Chancellor, Mr. Mchana Skamania, we are very grateful and honored. 1, 2, 4, 3, 2, Wano ekitebe kyaffe era tetunagimala bulungi naye wano bloga baffe batuula muveeyoko abakulu batuule baffe ekitabo kyaffe era mpolampola ayindeko wano n'abagenyi baffe abatuuse awo twagala kwaniriza abantu bakuteekemu ku kitiibwa ate nga n'omuntu osobola omugamba munange office olina ogiyisa nga office tugenda kuba tukolagana n'abayimbi twagala tutuusinga abayimbi baffe beyond borders naye bwe mubeera omu buli muyimbi afunako omu naye twagala Bebekulu ataalubaamu tukwate ffenna abaana ku emitimbagano twagala tupushing Uganda beyond promoting Uganda regardless nenzija ne idea nenjirira mu president wabawo ebintu nenjirira mu kato n'agitegeera naye nga tuli buli muntu akyali busy nembuuzaako ku bamedia personality bakasukulu kiyanga nsimono kisobola nyamba nja kisobola by ekintu kye nina okukolako mu nsi bintu bingi binnemye nze ngezezza ku bintu bannange ngezezza ku bintu naye byonna ne bikolaki naye nga kuno kintu tekinnema nempita baganda bange batonde nekyo ne bampuliriza bagamba tulonde banonda nno mazima tetwebba ebyababuloga nempangula constitution netugikolako ebintu biri ligo netuteekawo ku office kano nga twagala babeeko we batusanga eno nga office y'abakulembeze bannange wano atwala omukisa guno nebaze omusajja yaŋŋamba nti Kampala kisoboka isimato gwamu maanyi nze bebe sigwamu maanyi nempulira nga kizibu naye nebyomba kangezeeko nampusinga angayidinga wekosa obikyanga bayisimaolina okwetonda enkundi bwetangula kyenkuba ebadde nyingi nga mujjemu essuubi kuba nayisa atubangi ate nga mumanyire alibize era muzibaabaanakoze Bebekulu era nange standinga naawe nebaza nnyo mamaziwe nayampadde ka keeki kangende watutukale ffenna
nebaze nnyo Mr. Mutiago ono CEO wa Supermania Edinda Mwatocha Freedom City. So Mr. Bebe Kulu Muyita nzenga president wa Bloggers nakola partnership president. Ladies and gentlemen, whoever is on Kagamel TV, this is the man who started Ghetto TV. True that. It's called Ashbag Kato. He was in Nope and he moved to NRM. We shall start from there. What inspired you? I don't regret anything. I don't regret. I made the right decision, jumping out of the forest, and now I'm in a flat house. What do you mean jumping out of the forest? Yes, opposition is being in a forest, is being in darkness. So nenda bomusana kati ndiwa NRM ndi mpagira government yange eriko sina buzibu na opposition yenera tukolagana nabo bana banji nnyo ba Wisdom Kaibo na opposition bani ba Abdul Diribada ba Nope nebo tubera mu Bloggers Association. It's strictly brotherhood. Let's move as we have this exclusive. You're one of the guys who were battling Bebe Cool on social media. Yes. And what does it mean to you to see that right now you can face Bebe Cool without fear or favor? Not only facing him, but actually we are handling some business. I'm handling some business with Mr. Bebe Cool, and I can say this, that he's the best person I've ever met. I didn't know. Naezo nsobizikolebwa abantu owala n'omuntu nga talina kyakoze naye in the end Katonda n'abikyusa ne mufuka ba mukwano tomanya. So that's life. I'm happy that I made up with all the people benali nanyiza nabetondera ne bansonyiwa. President Museveni nansonyiwa, Muhoozi nansonyiwa, Bebe Cool nansonyiwa. So I'm enjoying my life. So what does this mean to you guys, the bloggers? It means a lot to us because first of all, this is a win for us. We've won. Chino chintu kyamaanyi nnyo tulikitegeze a lot. Do you think the government is going to support you as it has pledged? Yeah, we've been pushing the government to support us nenga supporting. Twakitegera luvanyuma nti we are not organized. So we've organized ourselves. Minister Mumuli Denga confirming that they are going to support us, they are going to help us, they are going to be there for us. This means tutandise tusimbudde. When I talk to Kagamel TV, my name is Ashbag Kato, mbagala nnyo. The RCC of Kampala is here, ladies and gentlemen. You have been so busy, but you are most grateful. The RCC is the head of Kampala. Ladies and gentlemen, let us all take a seat. I request the RCC. I will not bore you by talking much. I thought I needed to reach here, and I must tell you that I'm happy to be here. I want to thank the minister. At least she has managed to join us. I want to thank my senior brother, Bebe Cool, really for being here with you guys. And as we shared, as we compared notes the other time, I am part of you, and I will always be part of you. With those few remarks, I wish you all the best. Baba njua nange kantukeho mu office naye omusonyi okutuuka leeti mukulu Bebe Cool nze manyi nina ensonga ezimu ze ndakola naye ssebo njagala okwebaza olwa keeki atuwadde keeki leero gwe kusoose okukomba ku keeki y'amazwena era mubamawulire njagala okwebaza mamizwena tuwebale nnyo balenda nasooka kwebaza ku mwana affe nga akubye goolo gye sitalabangako ssemukulu Bebe Cool webale kukuza mwana bw'oba obadde owulira amawulire nagamba Ronnie ne mulaga akantu kamu eyo goolo wagiteekayo bane twagitambuza njagala okwebaza webale kuteeka ssente mu mwana namukuza ssebo webale nebalire ddala essebo amen. Wisdom. Interviews. And right now, you're one of the person saying that I'm appreciating what you do. No, Bebe Cool just omanyi kati bino tuli kusuula mpya. Bwe tuba mu campaign wabeerawo hype, ate campaign tuzikoleramu ensobi. Nze nagamba nti sakkiriziganya ku big size, gwe Bebe Cool omulabira wano. Nze nakula mulaba nga wakyuka waati tuggwa. Kati wali mu campaign ye wenamulaba ng'afukamidde ng'agwa t-shirt. Ne kinkola obigwa nga yoli bwe nalaba nga bwe nakulanda abanze bwe nalaba kukusa winners. Kati
kati mukwogera ng'omanya ebya hype naawe ng'omanya ebya campaign. Yes, naye kati tumusula ntego tulaba nti Bebekulu atuwadde omanye okubeera wano tekitegeeza ne keesi gy'atuwadde. So kyekyo. So Mr. Bebekulu, do you accept Wisdom Kaye's apology? Statement nti kajiwulidde nkugambye kyensobola okugamba kati yanziza nnyo webale nnyo mukulu Kaye. Ensonga etuleese wano leero ekwasaganya n'okukwatagana n'okwetegeera n'okukolera wamu. Ndi musanyufu bw'aba muganda wange alaba nti ensobi zakolebwa ekyo si ekikulu kasita zirabibwa ne ziyonjebwa kubanga twagala tukolere wamu okulaba nti no ffenna tweyamba era nga twedevelopinga. Ndi musanyufu kuba naye bloga ate naye atambuza amawulire wonna wali. Nga bwe nasabye kasita tuba nti babloggers ba Uganda bafokasinga ku bubu. Bubu kitegeeza build by Uganda, build Uganda. Tweyambe okusinga okuyamba abantu abava ebweru ebunayira. Twesapotinge mo okusinga okusapotinga abantu abavaawa ebweru. Tulekeraawo okwedistroyinga kubanga buli munnayuganda bw'aba ng'ali bulungi lyeggwanga ddungi. Okumbuuza ku bigenda maaso wakati wange ne Kamiliyoni kintu kiri vere nnomo si gwe gusoose. Tubadde nga ffenna era ebifaananyi mbirina, so saagalawo kukuzzaawo kikulu kirala kyonna okujjako okugamba nti Uganda tekyalina kyebanja Bebekulu na Kamiliyoni kubaffe tugukoze. Tubayimbidde, bakola Bakongo, tukoze industry Baganda bammwe be bali bato bammwe mwe bali kati okusobola okukola obulamu. Kati ffe bannamawulire nga babloggers tubabanja kimu mwongere kupromotinga creative arts n'abayimbi baffe okusinga okuba destroyinga. Bw'oba ombuuzizza ku kintu ky'okufukamira, nze ndowooza nti nno tuli mu Buganda era tulina empisa era twakuzibwa tufukamira. Kaye akugambye ti Bebekulu yagenda ng'agaba t-shirt ng'afukamira. Kamiliyoni afukamidde, yafukamira buli muntu. President Museveni okukakkanako bw'aba ayogera ng'atudde ogenda kukola oti, ogenda kusigala ng'oyimiridde? Nedda, ogenda kukuba amaviivi wansi osobole okuba omwetoowaze. Twenda kubeera nga atudde oyagala kwogera naye n'okutama mugongo tekisoboka era oteekawo amaviivi. Okulaga ekitiibwa n'empisa kiri mu Buganda. Kati mutunenyeze wali Emmengo olwa enkoza gye batukola ki gye batukoza okusomesa nti Abaganda kiryoke okukola ki okufukamira. Ono mba sirina kyakumuddamu ddala nedda nange kanjogereko ku mazima. Ekibuuzo ng'ekyo sirina kyakuddamu. Omubati atenga presidential advisor. Nsanyuse nnyo okusanga baganda bange wano. Mikwano gyange olwa ofisi eno gye mwaguddewo manyi ofisi eno egenda kutuyamba ffenna naddala ndaba artist egenda kutuyamba era wano nzeewo nga artist omuyimbi kubanga mwama tufudde tutuli. Nsanyuse nnyo okubeera nti mwampaddwa mukisa nange okuba nti nazze mpozi nga waliwo kirala ekyetaagisa neyanza bisebo. Mwebale banaye kujja ku mukolo guno enkuba ebadde nnyingi. DJ Roger Mwekibirwani Chusa